Musumba wano waliwo ekibuuzo nga bwe tugenda mu kusiiba ndowooza ogenda kutuyamba bangi nnyo. Waliwo ebibuuzo bya kusiiba wano bingi nnyo. Kansookere kino kyennyini. Nagambe, praise God, Pastor. Is it okay to fast without hearing God to tell you? Oh, in other words, is it okay to fast on your own without having God's voice? Kyentegeera mu kino nti abuuza nti mu butuufu tekirimu obuzibu kusiiba nga tosoose kuwuliriza Katonda nga akugamba nti siiba n'osalawo nga ggwe n'ogamba siiba ey'ennaku bwe ziti. Ekibuuzo omuyizi bw'atyo bw'abuuzisa olunaku olwaleero. Nga tosoose kuwulira kuva eri Mukama. Kaakati okuwulira okuva eri Mukama simanyi kikyategeeza, ndowooza oba ategeeza kuwulira kuva mu birooto. Era singa tumanyi nti Katonda ayogera mu kulota nakwolesebwa. Naye ng'ate for example Katonda asobola okwogera naffe kati kaakati balanze okusiiba okutandika n'olunaku olwokusatu tugenda kusiiba. Kaakati ekyo nze sinnakiroota nako. Gwe fortunate wakirooseeko. N'ate ekisiibo kiri nakiroota. Kiri ekiweta sino kyakiroose. Kaakati olwoboda akiroose opulani ogenda kusiiba. Kaakati tekitegeeza nti Katonda bw'aba tayogedde oluusi kye tuyita okwogera. Katugeze omusumba waffe wano bw'ayimirira n'aga nti tugenda kusaba n'okusiiba ennaku 3. Nze nkikkiriza ebbanga lye mmaze wano Omwoyo Omutukuvu aba amuluŋŋamizza. Ebbanga lye mmaze wano wansi mu buweereza muno Omwoyo Omutukuvu ateekwa okuba nga yakimuluŋŋamizza. Kati nze bwe mpulira nga balanze tekinneetaagisa ate nakusooka gamba nti nange Mukama ayogereko nange. Kwega nsobola okitegeera obulungi nkakase era nze obwongo kati bwakiseetinze dda ku lwokusatu ngenda kukola ki? Ngenda kusiiba paka Friday gye batuwadde. Oba okitegedde? So Katonda amaze okwogera asobola okuleeta muweereza we n'ayogera eri obulamu bwo ng'amaze okwogera. Ekirala ne bw'ataba nnabbi ng'ayogedde oba musumba oba muntu yenna Katonda yayogera dda mu byawandiikibwa. Gwali eyo ng'olinze Katonda ayogere naawe ng'olinze naye nga tonnaloota. Katonda yayogera mu byawandiikibwa era Katonda ayogerera mu byawandiikibwa. Ntera okugamba nti bw'owuliranga ng'olina kyonna kye weebuuza ky'otategedde kwata bukwasi Bayibuli yo. Musumba olowooza Mukama agamba kidda mu Bayibuli yo otegeere Mukama ky'agamba. Kati for example mu Matayo tudduke mangu. Matayo essuula ye-17 olunyiriri olw'21. Matayo essuula ye-17 n'olunyiriri olw'21. Bayibuli egamba bw'eti naye kyokka eky'engeri eno tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Kati awo era tulinde tuloote kubanga ekyengeri ng'eyo kati waliwo ebintu mbutuufu naawe n'owulira mukyala fortunate waliwo wetutuka n'owulira ng'olina ekintu ky'okooye noga naye Mukama eno embeera ngikooye ng'omuntu nga ne pasita wo tannalangirira nti tuyinayo ekisiibo n'osalawo oyingira ekisiibo nga tewakiroose naye ng'okiwulira buwulizi mu mutima gwo ng'ogamba Mukama baako nekyoyogera nange kannyingireko mu kusaba n'okusiiba ne weeyawula ku lw'ensonga emu oba endala. Yes, so siteeka nti olina kusooka kuwulira kuva eri Mukama kuyita mu kuloota. No, osobola n'okukiwulira obuwulizi era Katonda aba ayogedde. Osobola n'okusalawo okusinziira ku kyawandiikibwa. Omwoyo Omutukuvu olaba Bayibuli eno waliwo lw'osoma ekyawandiikibwa n'obuuza naye lwaki mbikudde wano. Mbutuufu nga Katonda okutwala awo w'obikudde
nga waliwo kusaba n'okusiiba nga mukama aba alinga akugandi naye yingira ku kusaba n'okusiiba. Okay. Oba okitegedde? Yes. So bw'oba okiwulira ng'oyagala kusaba na kusiiba ne bw'oba tebalanze ne bw'oba tebannakiroota kuwadde example nti kati omusumba alanze kitegeeza tusiibe oba wakiroose oba tonnakiroota oba okiwulira oba tokiwulira weekakabe osiibe lina ejjengo lirema ate kuyitako. Okay. Ngeri emu ndowooza kambuuze ne kino tugenda mu kusiiba lwakusatu anti nagambye class monitor n'omusumba mbalamusiza. Balamusiza naye atula obulokozi bwange nga mpitira mu program buzo omusumbawo kati nsaba kunyambibwa nsibye olunaku olwokubiri nenfunamu kamunguluze ku makya nenywa amazzi ate nempulira bubi nenywa ekikopo kya caayi omukalo. Ekisiibo kinatuukirira ekya dry fasting ono mwami Joseph yatubuuziza kinatuukirira kubanga awulidde afunyemu kamungulize n'anywa amazzi bwe yanywadde amazzi n'awuliramu bubi kyokka buli ku makya amaze okusiiba olusooka ali ku lwokubiri nakakanyweyo ekikopo kya caayi naye neeyongereyo sirya mmere. Dry fasting efudde kubanga kamuze yatugambye abasobola dry fesatu tusibe dry that way yatugambye. Kakati bwe tusiiba dry omuntu osobola okufunayo ku mazzi n'onywa. Oba tovudde mu dry onywayoko kati ate okuggwamu amaanyi n'otuuka nga ate n'agasaba togayina kati ate olwo ekigendererwa ky'okusiiba kiba kifudde. So bw'owulira ng'omubiri gunnafuyye funayo ku tuzzi onyweko just okukuuma ng'olina ku maanyi. Kati ate kino kyagambye nti yanyweddeyo ku kikopo kya caayi omukalu. Ekikopo kya caayi omukalu ndowooza teyabadde mmere naye ate nakyo tokifuula nti kwegamba nyweyo ekikopo kya caayi ku 6 nyweyo ekikopo kya caayi ku 12 nyweyo ekikopo kya caayi no. Bw'oba kati ekyo kyonywedde toddayo ate kunywa kirala kubanga ekigendererwa kyaffe kukuuma mubiri nga munafu omwoyo gusobola okuba nga gw'amaanyi muffe tusobola okuba nga tuwangula ebyo ebibadde bituwangula. So leka atega nti kanze Joseph Lasky ngende nayo n'olyoka otuuka n'otuula kugamba no. Bw'owulira ng'ozzeemu ku maanyi agasaba gayimirira weeyongereyo awo okuggyako ng'owulira ogwamu nnyo funayo kasiipu just okwambala amaanyi kyekikopo ekimu kikumala weeyongereyo. Toyaza musumba ate waliwo omulala nga tugenda kutandika lwakusatu nasiiba olwokusatu olwokuna nanywa caayi nawe nga biganye oba nafunayo ka temptation oluusi nagakandye naye alimala okulya nawulira ate okulumizibwa olwokutaano yagala addemu naye naga naalidde oba mbiviiremu ddala oyo abuuza singa ali olwokuna olwokutaano asobola okugattawo oba biviireko ddala kusiiba kuba kuganye. Ngezimu yasiibyeko natuuka makati n'alemererwa n'alyayo emmere agamba kakati anti endagaano gye wabadde okoze ne mukama eyo yoba ogimenye. Bw'osalawo n'oga nti ngenda maaso ga mukama ennaku 3 kyandibadde kya buvunaanyizibwa weekakabe. Saba ekisa okusiiba omanye ebintu bino eby'obwakatonda byonna tusaba busabi kisa. Of course biba tebyanguwa kuba tebinyuma buntu okusiiba nga tolidde n'osula nga tolidde ne bukya n'otolya si byangu. Naye emirundi egisinga saba kati nga bwe tutegedde nti ku lwokusatu tugenda kusaba tandika kati essaala y'omugayi mukama mpe ekisa nyimirire nsobola okusaba ennaku zino 3 ze tugendamu mpa amaanyi kankubulire Fortunate essaala eyo nga wagisabye wali osiibyeko n'omalako ennaku ng'owulira n'enjala togiwulira kibaawo kibeerawo ddala n'osiiba ennaku dry
ne bagamba nti tumaliriza Lwakutaano gwe Friday neetuuka ng'owulira ndowooza ne Saturday ne Sunday ng'owulira muggwe mulimu ekigolokose nga towulira nako bivaamu. Kati waliwo ekyo ekisa Katonda kyagaba n'ajja abikka enjala befu n'otawulira na njala. Kibaawo. So tukisabe tusabe Omwoyo Omutukuvu atuyambe ennaku zino ezijja, atuwa amaanyi, atuwa obusobozi, atufukeko amafuta agagenda otuyamba tuyitewo ate tuwangule. Naye lekagandi ate kandiyemuko ate kale naalusasula ku Sande oba obyonoonye nkwegayiridde. Bwebaga nti Friday gumiikiriza paka Friday nga tumaze okusaba. Ate gwe bw'oba osobolera ddala malirako ddala Friday olye ku Saturday ku makya. Tulina njambo bakajambiya ate tekakuga nti eze simalaako ogenda bimalako kati paka Saturday ku makya wetugenda okuliira. Musomba nga tumaliriza njagala oyambeko n'omuntu omulala waliwo gye twali eyo madiini gye twali nga bw'obeera ngafe abakyala tuluma embeera zaffe ez'ekikyala tetuukirizibwa kukwata ku bitabo ebitukuvu kusaba. Kati n'abalala akyewo batugamba nga tetuli batukuvu. Kati twebuuza ffe abakyala bali mu mbeera ezo tusobola okusiiba oba tetuli batukuvu kutuuka mu maaso ga Katonda tusooke tumale. Anti kaakati kyaliwoko ndowooza si mu nzikiriza endala naye ne Bayibuli ekyogerako mu ndagaano enkadde kyabeerangawo abakyala ogw'omulembe gwali muzibu nga bw'obeera mu sizoni eyo first of all tebakkirizibwanga kufuluma obeera mu nnyumba paka anti nga toli mulongoofu. Bw'wabanga oteekwa okufuluma kuba kati osanga omuntu nga mu nnyumba alimu yekka ate alina okgenda mu katale agula emmere gyagenda okufumba ekyemisana ekyeggulu oba mulwadde agenda mu ddwaliro. Abantu balina ebyokukola. Kati bwe wabanga oteekwa okufuluma ng'osiba ebidde ku magulu kati nga bw'oba otambula bigenda kwakwala kati kabanga kabonera akategeeza boogenda abali awo mu maaso awo nti banneenzija naye siri mulongoofu kati muveewo. Era nabo bwe baawuliranga nga bakola ki ng'oyitawo okitegedde. Naye kaakati ekyo kyabeerangawo mu ndagaano enkadde nga amateeka mu sizoni eyo gali gatambulira mu ssanduuku y'endagaano. Kati bwe wabeeranga nga toli mulongoofu nga bamanyi nti ojja kusiiga abantu obutali bulongoofu. Naye mu ndagaano empya Yesu bwe yajja amateeka gaava mu ssanduuku y'endagaano Yesu n'agateeka munda mu mitima gyaffe. Kati obutuukirivu tebukyali mu mubiri. Obutuukirivu ne budda mu mutima. Obulongoofu. Kati ekintu kyokka ekisobola okulemesa okusaba gwe mutima gw'okubanga si mulongoofu nga gujjudde ebintu ng'obusungu, obutasonyiwa, ennaku, okweraliikirira, okutya, empaka, okwemulugunya, ebintu bwe bityo. Ebyo bwe bibeera mu mutima gwo ebyo bisobola okulemesa okukwatagana ne Katonda. Kati nga zino ennaku zetugendamu 3 kubanga ekyo kibi kituula mu mutima. Jjukira ne Katonda atuulawa ofu. First of all ekyembeera z'abakyala ekyo kya butonde. Kwe tokyebuuzaako nti Katonda yennyini ye yatutonda bw'atyo. Kakati Katonda ye yatufuula abatali balongoofu gwe okyebuuzeeko. Katonda ekyo ekintu kya butonde era tekikulemesa kusaba, tekikulemesa kukwata ku Bayibuli, tekikulemesa kuweereza. Ye kakati tiri ani Fortunate kati kuba akafaananyi senga bukyanga Fortunate yali mu programu ate omulala eyandibaddemu ye Lilian naye mukyala, omulala eyandibaddemu Musumba Vicky naye mukyala, omulala eyandibaddemu Musumba Betty naye mukyala, omulala eyandibaddemu tuyinamu omu yekka Musumba Meme oyo ye mwami. Kakati senga bukya embeera ne ziwuuba lumu wonna
kati awo tuba tugenda kukola tutya program ngeyo sapaka wetubonera nga atukubira musumba Ivan yamanya neyebuuza neyeddamu nasoma obulango buli kimu kyonna kwolwo yagenda okukola ki kugolooza kyandibadde kitya naye Mukama yatuwa eddembe ekibi kati kituula mu mutima obutali bulongoofu butuula mu mutima kyeva olaba nti tujja wano ne tuweereza okuva January paka December. Tuyanza musumba tuyanzege ebibuuzo ndowooza ebisinga byonna tubizeemu ebyokusiiba ebisinga tubitegedera tugendagenda mu kusiiba nga tutegedde ekyokukola tweyanziza musumba tweyanzege akagamba akasembayo kasembayo obudde akasembayo obudde obutukwata musumba. Njagala okwebaza abawuliriza mwenna abasobodde okubeera ku program y'olwaleero. Mukama abawe nnyo omukisa, Mukama abasanyuse. Ebigambo bino enjawulo ebeerawo nnyo senga oba obiteese mu nkola ng'oggyeko okubiwulira. Tusabe ekisa kituyamba okubanga tubiteeka mu nkola tusobole okufuna ku bibala byabyo. Ekisembayo gwali eyo ng'obadde tolokokanga nga bwe nagambye nga ntandika nkusaba olwaleero osalewo okkirize era awo wennyini wooli nsaba tuddemu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu nkwebaza nnyo ku lunaku lwaleero nsazeewo n'omutima gwange okukkiriza Yesu Kristo obeera omulokozi wange nsonyiwa ebibi byonna bye nakola ne bye bankolera sangula erinnya lyange erya Victoria Kintu mu kitabo ekyokufa oliwandiike mu kitabo ekyobulamu olwaleero njatula nti Yesu Kristo gwe mulokozi wange. Amiina. Ebigambo by'oyogedde omaze okulokoka nkukweka wansi w'omusaayi gwa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu gukunaaze gukununule mu ndagaano zonna eza Sitaani gulwane n'abalabe bonna nga bwe kyawandiikibwa nti Sitaani twamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga. Omusaayi gwa Yesu guwangule buli mulabe yenna abadde mu bulamu bwo. Omusaayi gwa Yesu gwogere birungi byerere ku bulamu bwo. Ekitiibwa kya Mukama kirabisibwe ku ggwe ennaku zonna mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amen. Kama kwenye omukisa. Amina.